Kale, tugenda kutandikira ku aya 28 mu 7 Suratu Fatir. Olw'okulokola ku budde, tetujja kudda mabega. Tugende bugenzi mu maaso. Allah subhanahu wa ta'ala atugamba, alam tara, abaffe gwe tolaba. Jukira nti aya zino Allah atugambye nti ayita buli muntu ojjeeko kiddiini gundi oba ddiini gundi. Buli ayitibwa omuntu, kikuba obanga oyitibwa muntu bw'otunula tosobola kulaba. Ebintu by'ogenda okulaba nga bisobola okukuyambako okutegeera obuyinza n'ekitiibwa kya Allah subhanahu wa ta'ala. Alam tara anna Allaha anzala min assamaa'i maa'a. Kyabanga eggwe atunula ng'olina amaaso tosobola kulaba. Allah yassa okuva mu bbanga awo amazzi. Mu butuufu assa amazzi ye Allah, kubanga enkuba bw'etubulako wano ffenna tulajanira Allah. Ekyeyanga kitukutte bwe tumusaba ne tusaala ne tulajana, Allah n'atujjiramu n'atuwa amazzi. Ekigambo ekyo ggwe bw'okitunulira tekisobola kubaako kye kinyeenya bukkiriza bwo, kikusembeza okumanya Allah amaanyi ge, ekitiibwa kye, n'okakasa nti gy'ali. Fa akhrajna bihi, tufulumya n'amazzi ago agaba gatonnye okuva mu bire. Samawaatin, ebibala eby'ebika eby'enjawulo, ebiti, ensiko, endukusa, ebimera eby'ebika eby'enjawulo byonna nga birina obwetaavu bw'amazzi, ebibadde biyongobedde, ebiwootedde, ebikaze, byonna Allah n'abifulumya n'abiwa amaanyi olw'amazzi. Mukhtalifan alwanuha, nga birina kkala ez'enjawulo, ebibala eby'ekkala ez'enjawulo. Tunuulira akasooli tafaanana binyeebwa, obulo tebufaanana muwemba, n'ebirala. Genda ng'olaba, oyingira mu katale n'olaba ebibala eby'ekkala ez'enjawulo. Ennyaanya si ye green pepper, ensujju ez'ebika eby'enjawulo, emmwanyi ez'ebika eby'enjawulo, ebibala mukhtalifan alwanuha, ebiina kkala ez'enjawulo. Ekyo tekikumala kulaba amazzi binywagamu, naye birina kkala za njawulo, so nga ate n'enfuma zaaki za njawulo. Wa min aljibaali, Abawarabu ewaabwe Makka waaliyo ensozi. Tosobola kutunuulira nsozi n'oyetegereza obuyinza bwa Allah, entumbiivu ezikoma eyo ennyimpi eziringa obutunumba. Allah agamba judadun biidun, mulimu enjeru tukutuku. Waliwo abagendako e Makka, mulaba olugendo oluli wakati w'e Makka ne Madina, waliwo ensozi zeweewuunya nga zifaanana mu kkala ez'enjawulo ate nga mayinja, agamu nga maddugavu, agamu mamyufu, endala ne bwe zirabika bya misenyu, ng'ezimu ziriko omusenyu ogwa mumyufumyufu. Mulala Allah agamba wa humurun, mulimu emyufu mukhtalifun alwanuha, mwana wattu nga nazo zirina kkala ez'enjawulo. Ensozi waba olusozi lw'otunuulira nga lwa kkala ya njawulo, olulala luliko ebiyinja byereere, olulala binjazi, olulala gayinja galinga emipiira ate nga kkala ez'enjawulo, olulala bitittiriri, olulala biti. N'agamba wa gharabibu suud, n'enzirugavu zigizigi, mulimu emyufu, mulimu enjeru, mulimu enzirugavu zigizigi. Gharabib kirina amakulu mangi, oluusi ebeera sifa ya kkala mu Luwarabu okufaanagana kuno Oluganda. Kkala zirina ebintu ebiziraga nti za kimmemmeti novu, tusobola okugamba olweru tukutuku. Akagambo tukutuku kagenda nakyeru, ekimyufu myemyemyu. Oluganda tuweza tulumanyi bulungi oyula, naye olugazi ekiddugavu zigizigi. Kakati ne kkala suudu enzirugavu kigenda ne gharabib zigizigi. Aba bitegede nti bwaliwo enzirugavu zigizigi n'olaba yenjeru tukutuku n'emyufu myemyemyu. Naye obwongo bwo tebutya kutegeera nsozi zetuliko. Ensozi ezaffe wano zifaanana zitya? Abali mu mityana, ziriko emiti n'ebibira.
nesiro wosa na wano wabogezi hamari jimuja matoto ziri koji mayinja nula agari nga agewezi nula bensozi abamu wa arabu chikambo karabibu chitegeza joint ngulaba ejinja ngalimu joint nziruka ngalingali bagenda basiba nachi nomu senyi abamu vito pira wano wabogezi ngabako ringu nula bensozi amayinja wikakula ngakari nga agenda kasiwa nachi joint sizago okay. Echo nacho chiri gharabib nti muri mwengeri ye ya joint siziringe sibe muma inja muri wakati muri mwensozi nga zoka inja gaddu gaimo ebikubo ebinga joint enziruka ziki ziki subhanallah bamba mula ku tv munasonyo kubanyigiriza ogaya no tunulira amazi nga gava waguru na yenga gajja gaita muma inja ninga amayinja ago magumu gaina stiru omuyitirivu obugumu nga tekasobola kumenyeka okuva bukya Allah atonda kukulukutira kochi nogenda nga kayanja akanene Victoria nosanga okuyinja nga gwabala wakati ninga tebakusuddewo ggulo Allah aganti nkole ensozi akati bali abawangaalira mu nsi y'eddungu ensozi ezaabwe size zeno erite ziriiko miti gayinja agakale zenjawulo Allah agamba mu Arabu tebusobola kulaba design ya nsozi ezo nolabayo olumyufu nolabayo olweru nolabayo oluddugavu zigizigi tebusobola kubituna ne mulaba eyakola design ezo yani Allah kwatugamba nagamba aye kidakadaje wamina nasi mugere mutunulira abantu abantu balina kala zifana waliwo bannaffe gwotunulira nga alina kakala akaddugavu kalimu ekirungo ng'eddagala ye nga ttuku ila wa mtuna kumoto minyamanya ni kwe oliwa oliwa jini ni kwe tuwe ya ula aina wana kutuna kuna kaka kuli muganda na kaka kuli musomali wana kutuna kaka kuli muhindi olabi kuli mumisri oli mumerika oli namako ye kwe tuwe raba tuliwa ntu netu ina kare zaachi ani ya kendazi tuteka ila wa leo kumulemi kumbaka sallallahu alayhi wa sallam mwarabu mkazi huya zaro mwana mudu gavu na kenda waba ya Rasulallah uwe wangi waliwe mtaitu mwana kweyazi ya demu filika mkazi mwarabu na msajia mwana kwa shingota ye kanga mkazi wazi ya mwana muhindi aha wakamba alhamdulillah Mungu atukole de afana nyiba kadebi babu baka radiyallahu anu ero wa baba kiska niba nara joku raba kantu waki birungi sibiki mkazi ya zade chirungi na yeti birungi umwana atusobi de hapana na sudiri yee mpenda tu wafu wamu adamu kichitufu hapana njaja wa adamu alayhi salamu hehehehe wamsa aje ya waba ya imu chufu wa wawo wareda hali mtu nabi namu kasa wa salamu nabi ya chimanya ono chate giza namu kambi koi na yevi soro tiye bizara kala chinti zona na kamba teka kala zona mu bisoro asobola okuteeka kala zonna mu mukazi wo ansematiza naye oddayo oli oddayo oli otya haji ansa ntuufu kikumi ku kikumi okiwakanya yaai zaala zonna nti asobozesa mu nsolo zonna akisobozesa mu mukazi wo ng'oddayo omuntu malinnya lya jjajjawe nti ya Adamu alayhi salaamu kale Allah agamba nti ne mu bantu nkyusa kala akole ekyo subhanallah si mu bantu bokka wadda wadda ne mu bitambula twagamba dda ba dda ba ebitambula ku ttaka n'osanga emisota ng'essalambwa terifaanana kiyimba obyawula enswera si ye nawandagala ate si ye temankima buli ebitambula ku nsi ne bwe byannyanja era obyawula byannyanja naye kino ekikunu ne gundi n'agamba wal an'ami n'ensolo zammwe olabi waka nga waliwo ensolo tumanya kala z'ensolo naye singa oddeeka ng'ente eyo erina kala ng'ey'ekkanzu njeru ng'eya imaamu bayinza ogiyita ekiki ekikulekule lwaki kala z'ente zimanyiddwa ez'embuzi zimanyiddwa ez'obumi zimanyiddwa ez'emmese zimanyiddwa ez'embaata tuzimanyi kala ez'embizi tuzimanyi singa oddeeka n'osanga embizi eya kiragala nga kala ya DP ogamba otya yaba DP bafunye kanti ekiki embizi bazadde ya kiragala
inebi soro tumi manyimu nebi nyonyi byonna Allah agenda akola zikale ezenjawulo yavudde natulaga ebibale byekale ezenjawulo ensozi zekale ezenjawulo ki ayagala kulaga obuyinza bwe ti buli kintu akikola mu design ezebika ebyenjawulo n'agamba mukhtalifun alwanuhu ebyo byonna bikyusa kala zaabyo bina kale ezenjawulo bina kale ezenjawulo Allah n'agamba kadhalika nawe kityo innama yakhsha allaha togamba nga yakhsha allahu amakulu genda gakyusa innama yakhsha allaha mazima ddala abateekwa okutya Allah min ibadihi mubaddu be alulamau bamanyi omumanyi wanjawulo twagamba teeka omumanyi bwamanya ekintu kyonna kyaba amanyi n'akimanya mu bukakafu bwekimanya kimutuusa ku kutya Allah atunuulira kalazi ez'enjawulo asobola okutya Allah mu kala atunuulira ensozi ez'enjawulo ensolo ez'enjawulo abantu ab'enjawulo ebisolo eby'enjawulo ebyongeri gye bigenda dizayini zaabyo ekkala zaabyo enkula yaabyo buli muntu mu bumanyi bwe bwamanyi obumanyi obwo obusobola okumutuusa ku kutya Allah kakati naawe omumanyi w'eddiini mu ddiini yo bweoba ogitegedde mubukakafuba okugitegeera kisobola okuyamba n'otya Allah buli kintu abantu batya Allah mu bika eby'enjawulo bannange mutye Allah ee lwaki n'akuwa ensonga bannange mutye Allah lwaki n'ateekawo ensonga ng'ate eno si yeyooli innama yakhsha allaha min ibadihi al ulama abatya Allah mu baddu be beba abamanyi okutya Allah oteekwa okubaako ky'omanyi ekyenjawulo ekikutuusa okutya Allah mu ilimu zonna oba ya dduniya oba ya akhira inna allaha azizun allah tawangulwa ghafurun ate muki inna allazina mazima abo yatiluuna kitaaba allah abakolaki abasoma ekitabo kya allah bebaani yemmwe mwaze kukolaki kusoma kitabo kya allah mwe bebagamba niye musaasira omuddu wa allah ng'ayina qur'ani ewaka bukyava makka yajja nayo tagitunulangamu era talina na ssuubi ligenda gisoma basiraamu mbagamba bulijjo temwesaasira muyige qur'ani egisoma ne bw'osomamu buli lunaku ne bw'osomamu essuula emu ne bw'oddinganaeyo gy'omanyi nga bw'ogenda oyongerako basiraamu ani ayina ekisanja ng'aliye buli lunaku amanyi nti kanjogere bwe nti sibatulugunya bulungi naye njagala emyoyo gyaffe tigikomyewo ani asoma ku qur'ani buli lunaku mugolole emikono abantu abatasoma babalabe ababa atasoma Qur'an babalabe oyo mumulabye n'oli mumulabye mulaba abantu abatya Allah nga tubadde tubasuubira ate ani amalako ewiiki nga tatunuddeemu totya nawe tukwegombe mu ngeri yo tutandike okukubira ku mulanga nti inna lillahi sheikh wa inna ilaihi raji'un gwe wafadda obulwako sanda musiraamu tekirowoozebwa nti osobola okumalako ewiiki nga totunudde mu Qur'an fissa ku budde ng'obudde tebunnaba kuba bungi nga tewali kyabukoleramu ne bagamba wano mukola nnyo naye bumala okufa bwe tunoonya byemukoze tibitubula musiraamu bagenda okugaba emmaliyo ne bagamba nti hai mwete maali hadis ak amaze emyaka emeka ku nsi 85 mujjere tukigabire abaana be hadis ak nga taweza kanzu 10 mu myaka 8 tisoboka oba nedda nga talina migogo gye nga teegi myaka 8 tonnaweza okuŋŋaanya migogo gyanga tonnaweza 5 nga n'obupale obuto ayino 8 yedduniya ye buli omu agende eka yetunulemu alaba edduniya emusumbu wa myaka 7 abo bahaji abatusinga emyaka ojjuza akakutiya akekkira 10 ng'okataddemu engoye ezo zonna ng'oggyeko obulangiti n'omufaliso kati okuŋŋaanya aki bw'ogattamu n'ebikopo n'esipico waliwo ayina anywera mu bikopo 4 oyina ejiiko 2 n'ewuma emu myaka 8 by'okoze ebitutawaanya tebiwera enkofiira olina 3 waliwo alina ennya wano myaka 8 okuŋŋanya nkofiira 4 sheemu omutunda enkofiira ya sente emeka enkofiira emitwalo 2 osanga omusajja amazima gamu nga mu makaage ajugula agenda kubeera bestman alina nkofiira kati omenyekere empale toweza 3 tutoba nnyo otobyeki ensi ekusaza tolinaamu akiidi tolinaamu kiki dakukulaane obudde buweddeyo buli lunaku omusiraamu walibadde nekkatala buli allah bw'akutwalira awo at least bwe bakutwala ekiro oba owafundikiddeyo nga watunuddemuuko at least
nebile betuwe pula mubize wooo Allah agambye nti inna allazina nga tanaona kuogera swala tanaona kuogera kusiba kukuolinda ramadhani ja akubulira omulimu gwasinga okuvaluinga nti inna allazina yatiluna kitaba Allah aba abasobola okubaako ke bameketa mu kitabo kya Allah n'agenda ng'abambaga inna allazina omanyaba abatamanyi Qur'an bakiteekamu eddekende ebinnonogo engeri y'omuziki inna allazina tutluna kitaba Allah si nsonga genda bw'otyo practice makes perfect nkyo jja kuba perfect oyo akoze ekyo wabbeeyi nnyo biganye yatata'ata'a tazireta kumu asooka tallabi walladhi oyo wabbeeyi Allah amwagala alwana nayo naye ng'atunuddemu ye mawe ekikutaatatattala okumala emyaka kkumi kiki ono oluswayiri muluyigira eddakiika ntono abayindi bazze kuno nga tebamanyi Luganda kati balwogera lwaki balwogera bamanyi lubakolera emwe Qur'an mugirinze ddi teriyo muntu afa wano mu Buganda n'atayagala musomera kwa 40 Qur'an tugenda kudduwa ya mzee ye basoma yoki basoma yoki abaana olumutwala kuwa lina awunya awunya ku ddiini amaze ya saluna ndiseeka kati n'ennyukuta kaziraza ye kakagende mu birala awo wamala kale twagala obwana bwobwo obugyeyo ya saluna zaabwo okudduwaayo butandike a ba jim sa wati bwakoma awo wabukomya sab subu sardar bulimu ya saluna bukuweereza eyo obuwulira otya nga bugye bukuweereza etuuka eyo baga network busy not available mwagala kukoma ku sardar london kakivuganga london ne london mwerimu muya saluna landa nojifuna mwimpeera mwagala basomereddwa ku 40 nga basoma ki Qur'an Al-Fatiha eyo Qur'an naye gwasomera Al-Fatiha tabyetanga myaka 80 bayitunula bwoba oyagala Al-Fatiha giteeketeeke bagikuweereze ng'omanyi nti yeeyo gy'obadde okabasana nayo inna allazina mazima abo yatiluna kitaba Allah abasoma ekitabo kya Allah webamala wa aqamu salata olaba Qur'an bwesinze neswala swali zimuki kifo kyakubiri webamala ne bayimirizaawo eswala mu biseera byazo tebagattika ngattike buli lunaku ngasala ttala weehe waliwo abasajja abali biza abalina imaani naaga nti nze zonna njazigatta ku magalibi awe nfunira akadde oyo talimba wa aqamu sala oyo alipa wailun lilmusallin webiwoobe babikulaganyisiza abasaala batyo alladhina hum an salatihim abasaala naye ng'eswala zaabwe tebaziteekako birowoozo bulunaku basala talawuya Allah agamba nti aqamu sala kitegeeza okuyimirizaawo eswala mu biseera byazo wuzu nga ntuufu omubiri muyonjo engoye nyonjo mu biseera ebituufu ekibategeeza iqamu sala omubiri muyonjo engoye nyonjo ekifo kiyonjo mu biseera ebituufu eswala yadakiika mmeka naddala mmwe abakola mu butale temwagala kusaala mumukola nnyo bakola mu katale k'ombuulo beŋŋamba baba busy chef eswala ewammwe eyo eri etya nam mwe mwefulira ddala abalalu haya teseeka anti tuba mu katale mutale nnyo wa aqamu salaata abayimirizaawo eswala nakugamba nti bakadde baffe dda bayimirizanga n'emmotoka tebaali bayivu nnyo motoka eryemu ku kyalo eswala n'akeberako ng'etuuse n'agamba bannange nti eswala etuuse abasaabaze nayimirira ebbali n'afuna wuzuye mu mirembe nga tapapaasi zino wuzu ezamusajja mukulu alina zinzimiyaye nga bw'aba agenda okufuna ewuzu asooka na bisimillahi rrahmani rrahim eri bisimi etali ene yaffe eyakufa kuka n'agenda okufuna ewuzu mu kabira baga nti haji katuusaawo kati agenda kusaala nti ddala ontebi musaala ogwaguyina ate bw'aba akunkumula takunkumula ngaffe akunkumula n'akola tekamu sunna omusumula ngugwayo so sifa aba akunkumula tuzannyi obuzannyi n'alyoka ajja wanasalira n'ayaziina bulungi tapapa Allahu akbar Allah abatazireka ne haji yangu ya nti mala swala
tugenda kuziika muna kubagiza mpona tapapa namaliza taka assalamu alaikum warahmatullah salamu yokka obudde bwagitwalira assalamu alaikum amana kukola mukalo akawakati assalamu alaikum najjayo tasbihi ze n'agombera bulungi amagulu asooka azikube empola mpola ate buli emu neweege subhanallah subhanallah bagamba haji yangu ya subhanallah n'amaliriza n'azingako n'akwata ezinzimya nga tapapa bintu byakukola mpola natwa kusiringi ebisimillahi rrahmani tuli batuuka abo basalafu saleh tuli batuukaka abo tunulira eswala ezaffe toyinza nakumanya oba olikulaka yakubiri oba yakusatu okowa bukoinoga naye kajira wano ziweza esatu wallahi assalamu alaikum warahmatullah salam oyinza okwenkana sheekha oli tikisubuka eswala nze manyi nze nabagala teri swala enkaluubiriranga gyensadde bwomu tuuka kulaka eyokunaawo negubalagala ziri nnya ziri ssatu nibwe nsalira mu jamaa mba neddembe allah atugambye nti yabayimirizaawo eswala mu ngeri gyotegedde yamuzeeyo oyo wa anfaku bwe bamala okusaala nebeera nga mpisa yaabwe bawaayo mimma razakanahom ku ekyo kye bataabadde nakyo nga ffe tukibawadde riziki wakeesezza tolina kyoyina wayingidde mu kibuga nga temuli kantu mu nsawo naye kati saawa eno mulimu bikoyini ku bikoyini bwe bagamba nti buli lunaku walibadde weeteera naga nssf buli mwezi bw'oteekayo bw'okaddiwa ojjayo akantuko nga kawera buli lunaku walisobodde okubeeraku ku akawunti ne bwoba owaddeyo kikumi naye buli lunaku telwali kuyiseeko lwaki kuba buli lunaku bakuwa naye agambye nti wa anfaku ne bawaayo mimma razakanahom ku riziki gye tuba tubawadde so si gye baba bapakasizza si gye baba bafunye ffe tubawa akuggyeeko amagezi ku riziki siiyo aa fe kyetukutemedde kyetukuwaddeko kuba buli omu yadde ayagala okuddayo ng'alina ebizike ng'abiryabiri nikukakana ngaolina nkumi ezi ffe ze tukuwadde oba oyagala obatu oyagala ojja kusula n'ezo nikwobadde obanja nga yagambye nti nzireeta essimu agiggyeeko ogenze n'ezo ze baagala otooleko eswala ewedde qur'ani bagisomye eswala bagisadde wamimma razaknahum yunfikuun kyetuba tubawadde bakola ki bawaayo sirran mu nkukutu nga tebaagala omuntu abalabe bawaayo waalaniyatan ne mulwatu okuwaayo mulwatu kikiri haramu nedda okuwajukukulu mukirabi batukkiriza kuwaayo mulwatu basse bonze nfadde emitwalo esatu timuna mutawana samad sirram wadde sirra yasoose naye waalaniya ne mulwatu niwabaga nti anze saagala kummanya si kumutawaana naye nze njagala okummanya sitab abubakari batunyumiza basindana ne umaru ebya abubakari nakolaki nabimalayo umaru nakolaki naleeta haafu singa byali bankukutu twali bitegedde singa bakukuta bakukusa bikukuse twali bitegedde kitegeeza bawaayo muki mulwatu intubdu sadakati sadaka bwe muzoolesa faniima hiya ekyo nekyo si kibi wa intukfuuha naye bwe mugikukusa watutuha alfuqaraa ne mugiwa abaavu esaddaaka ennungi okukukusa yeeyo gyowaayo ng'ogenda kugiwa muki mwavu bw'ogikukusa kuba abambi abaavu babika bingi naye nomala abaavu baba n'entondo era kati ayagadde yeerage nga mpa abaavu balina empisa eyo nemugamba nti sheekh egyebiri ngikuwadde awulira mulingi afiringa small annyogoze naye bwewugira nti akantu ako insha allah abaavu balina embeera kyobulanga nabyegamba omwavu yeekuluntaza tagenda kukola ki toyinza kuba na bintu bibiri oli mwavu ate olina olunkulu bakusubira omwavu okubanga talina ki tulabegamba omugagga wakwita haji gundi wanji ssebo olaba taatawo nga ayita basebo ku musajja omuki omugagga omugagga kitiibwa allah kiwa gwakola ki allah agambye nti abawaayo mukyama ne mulwatu naye ngaenniya zaabwe yarujuuna balina essuubi tijaratan ti wakati waabwe ne allah waliwo ddiiryo byobusuubuzi tijara abatajiri abasuubuzi eki owaddeyo mukyama oba mulwatu lwaki olina essuubi nti ddiiryo eri wakati wo ne allah musuubulagana mukusuubula tusuubiramu amagoba si bwe kiri naye allah yagamba
nchani ampololu wololulunji faman yukuridu allaha qardan hasana fayudhaifahu lahu ani ampola nzate mukubisize kye kituwesa yekikumi kyaffe lwaki wakati waffene allah bwomuwa omusuubira oyina essuubi nti ajja kuddizaawo ekisinga ky'okoze ki agamba nti bakola ebyo nga balina essuubi mu ddiiri y'obyobusuubuzi lan tabuura ddiiru etasobola kusala eddiiru ya allah tesala towaayo n'atakuwa towaayo n'atakwongeza eddiiru ya allah lan tabuura tesobola kusala zino ez'okunsi zisala oteeka sente mu kintu n'ovaamu nga zikusaze olusala walimisizza miliyoni ziizo satu ogenza okukungula ogyemu bbiri n'ekitundu ataano los ebya allah si bibiri tijaratan lan tabuura diiru ya allah wakatiwo ne wakatiwe nga musuubulagana tesobola kukusala tuli fenna allah agambye nti abakola ebyo basomye qur'ani basadde bawaddeyo agambye nti nno liwafiyahum ajja kubawa musera al istifaau kitegeeza musera wa idha kaaluhum awalwe agamba weri musaffifiina alladhina idha kitaalu ala nnaasi yastawfuuna istifaa kitegeeza nti bo booba baagala kubawa musera naye ate bo bo bwe baba be bakugulako baagala obakolere musera sokka ate wa idha kaaluhum au wazanuhum yukhsiruun bo bwe baba balengera ggwe akulengera mirengo oba jandebe oba jakidomola oba minzaani yukhsiruun ate baagala kukusula kwasala ggwe gwe balengera stifa kyetwagaddemu yufuuna binaziri naziri zaabwe bazikola mubujjuvu agamba nti liwafiyahum ujurahum walowo agamba mu aya emu summa tuwafuna ujurahum aya egamba etiyo nga tuziika tuwafa kullu nafsin makasabat bajja kuweebwa buli mwoyo tuwafa musera allah agamba liwafiyahum ujurahum abantu abo tebajja kufuna loosi allah ajja kubawa musera mu busuubuzi buli obutasala kye basuubira mu allah ajja kukibawa musera wayazidahum min fadlihi ate abongezeeko ne ku birungi bye byalina enfaafa akusasudde musera ate n'akwongeramu kimuyita bonasi bonasi kyaluganda ku aya eri gye twatandikiddeko wano mu tafsiri atulaze nti tugambye nti allah akola ensozi wamin aljibaali judadun atugambye nti mu tafsiri wano nti judadu kitegeeza enkoloboze enyaafa joyinti oba bwe tukyogedde nga mulimu amayinja agasibwa ne joyinti bidun enjeru wa umurun nemyufu ebintu ebyo bwobanga ogenza otunuulira amayinja bulungi nga bagaasa olabamu agasibiddwa ne joyinti emyufu joyinti enjeru n'agamba nti nazo zaabika byanjawulo nga mulimu n'enzirugavu nga bwe tugambye zigizigi eziddugala ennyo mu aya gye tukomyeko atugambye nti allah agenda kutusasula bye tukola bye tuwaddeyo ebiseera teri kye tukola mu busiraamu nga tebakikubisaamu eswala tusaaleemu erimu amadaala ameka bwe bayajjama abiri mu musanvu oba abiri mu ataano allah akwongezaamu obudde bwo bwewaddeyo akwongezaamu so nga ate originale zaali eswala ataano ne baleka ttaano naye mu masasula bakusasulira ku buligiro laba obulungi obwo bwonna omuntu waabufiirwa atasaa agambye buli kyemunaakola ne mumpa ebiseera byammwe busuubuzi obutagenda kubasala bisinesi wakati wange ne wakati wammwe etali muloosi buli kyokola harufu emu ya qur'ani gyosoma batugamba erimu meka kumi dabalabalabalaba bwosomye harufu ku makya kikumi olweggulo kikumi sheikh hamadi yatusomeseza buli baataswala nosoma kulwazwabinasi kulwazwabilfalaki kulu wallahu ahadu dabe empeera z'oyoola naye abadde akisomesa mu mutima gwange nenseka nti ku mulembe guno tekyaliwo asobola kukikola yakiranye ku tivi wakyali asobola okukikola n'amala eswala n'asoma kulu wallahu ahadu nenasi nefala obudde obwijja washeehe ensingi etuli bulala essimu wagisikiriza ku bunkenke
olumala salaamu yagala gizzaako ngaeyokubiri tennagitoola. Tugende mu maaso, Allah agambye nti ddiiru eyiye n'abaddu be wakubasasula mu kiseera ate wayaziidahum min fadlihi, mu birungi ebyobugagga by'ayina ate abongere. Amaze okusasula ate nayo n'akwongera, kagenda bakulye, kagenda bakulye ka Allah kaba kafanana abasuubuzi edda balina ngagenda bakulye atikagwa genda bakulye afanana nyonge genda bakulye lillah. Aha, amaze okukuwa ekijja mu ssente ekyo nakano genda genda bakulye, kagenda bakulye ka Allah min fadli. Amaze okusasula misera nakuteerako genda bakulye. Abatamanyi Luganda temuyinza kunyumirwa bintu byomu. Innahu mazima Allah subhanahu wa ta'ala ghafurun musonyiyi, musonyiyi ofa okwenda wali ne baziina nonaabajjana bayo bulungi noga Allahu akbar eyita tunulayo byoyenzera tunulayo yakatekate atunula ku pepa mpya kalyaka akalaba nga akataliwo tali ngappe. Aa, omuntu bw'omunyiiza aganteeka nti nkusonyiye naye sirabidde Allah bw'azonyiwe ebitabi tanonooza biyise wenenyeza kiwedde abikola safa okutotoki mpya naho ghafuru. Allah musonyiye nnyo tali ngaffe, tumusobya buli lunaku asonyiwa. Shakurun ate yeebaza nnyo, azi sighatu lmubalagha, shakurun yeebaza nnyo. Teri muntu ayinza kutuuka ku kigambo shakuru nirulinnya lya Allah, yeebaza nnyo n'akatono lukumi bukumi kikumi eneebaza gyakwebaza si ye yaffe kati olukumi olumpadilunkolereki ye shakurun ate ghafurun. Ezo tuziyita sighatu lmubalagha, nti eddoboozi erisussa ku ekyo ky'olowooza mu bwongo bwo. Allah agambye walladhi oyo awhayna gwe twassaako obubaka bwaffe, walladhi awhayna ilayka min alkitaabi, ebyo bye twasindika gy'oli min alkitaabi bye wateeka mu kitaala awo ebiri mu kitaala ekyo olowooza byebiki? Ebyo bye mukutte singa sente singa temuzikutte mutyo lwemwageraageranye nti singa zaakutte sente nga zenkana be zityo azikwata honalebule oo teziyiika. Niyo osoma Qur'an erimu ebigambo ebikulu olinga akutte akapapula ka monita swigiri walladhi awhayna, ebyo bye tuleese ng'obubaka ilaika gy'oli min alkitaabi ebiri mu kitaaba ekyo huwa alhaqu, kyekiki? Lwaki akiremerako nti kigenda kusangulawo byonna bye mubadde mukkiririzaamu mu buwangwa? Buli abalina obuwangwa bwabwe nga tebukwatagana na kino tubadde ku akiika ya Seruganda eyo nembaga nti ffe emabega eri ng'obusiraamu tebunnajja, eddiini teziriiwo, abantu baategeera kye bayita kirabo omwana. Omwana amaze okuzaalibwa kirabo, gw'olina bangi tonnakimanya naye atabalina anoonya okufuna omwana mu bulungi ne mu bubi. Buli gye bamulagirira atuuka anoonya ki? Ogw'omwana gumuleebuukanya, sente bazimuliddeko anoonya mwana. Kati babajjako n'amazzi ne bagateeka mu bicupa oba mu biraba ku TV naye ng'anoonya mwana. Aha, ekirabo oba okiina tokimanya. Kati mwina amanyi g'ekisajja muuga mu mawuge abatagayina bakanoonya ekirabo ky'olina tokimanya sibu. Kaakati bakadde baffe omwana olwazaalibwanga ne bajaganya bateeketeeka omwana oyo butya bw'anaayita mu nsi ng'aliko emikisa ne bayiyaawo kye bayita ekyogero. Ekyogero ekyogero ekyo kuteekateeka ki? Ne bateekamu akaddo ke bayita kayaayaana. Amadi oli Muganda, omwana oyo lwaki kayaayaana? Ayaayaanirwe buli muntu, buli watuuka nga bamuyaayaanira, bamukazi omuvubuka wagundi yali wasizeebwa kayaayaana bamuyaayaanire mwebamubulabula bibyogero. Aha, ne bateekamu kannamirembe, omwana oyo abeerewo emirembe. Bateekateeka omwana eyakagwa munsi munaayite musalaama nsalaama nga talya mayirungi tanywa mwenge. Olweza, olweza kyeki? Banoonya muki? Mulabye nnyo obutamanya nsi yammwe. Mikisa, omwana ono buli walaga abeere waaki? Kati ne babayo n'emidde egy'ekisiraane kati mujjawo
bwyalabanga ogenza okulima ng'addira akaddo bakayita buza ng'akateeka mu kyogero kya mujja we, omwana oyo buli kimu kimubule, okusoma obwongo bubuze, emirimu gibuze, buza. Ne bateekamu sekkoteka byemusanga byekotesi kiri kiti omukazi akuba kati babibanywera mu mmindi, emiti bye mmaze ogitema abaana bammwe kati babanaaza majaani. Nolaba amajaani, abaana amajaani amereere, bamama baffe bayonsanga n'amabiiri gaabwe myaka na myaka, omwana ava alingira maama nga ajja najja ngadduka n'abakebbiri abaana. Omukazi bwalwawo oku ng'ayonsa, chansi z'okufuna olubuto ziba ntono. Bamama baffe tebagira mu family planning ebiri ebiri, ate nga basula ne bataata baffe. Ye mumanyi lwaki bakadde baffe bano basuzanga bakazi basatu mu nju emu? Mumanyi hikima gye baalina? Obulamu bwe baalina abo bonna bonna ekiro abasoolera ku salaamu, bonna bonna batoolera salaamu, tayagala kutambula kyalo ku kyalo nga buli mutambula. Hey, baali basajja bakazi be bana mu kiro kimu, bonna ababuuzaako bakyali akisobola kwena emmere gye tuliira ku busowaani. Bayina hikima zaabwe nga lwagitaaga nawe tebaabisanga kakati. Bwomala okuteera buza olaba abaana bali buza buza, emikisa gyo bagibuza mujje tukwoze, bw'okula nabaga jangu tukwoze mu kyogo ekyomukulu bagiyita kyogo, tukomyewo emikisa gyo bagiteeka mu buza. Mulabye nnyo butamanya byammwe, mwemuyita bwiki ku bakadde baffe bwe batyo endowooza yaliwo kati abaana be bamaze okukulira ku mata. No, Allah simulyaza amaanya, ente zirizo zirya muddo, abaana kati batandise kulya muddo. Lwaki? Ka pasente gikobwa maama bulio amatagali ulisangalirya omuddo babbe taddeko bigigi amannyo gonna ga kitaka nigite for you ate enagoberezaako akaveera walagi mbu musanyufu gwe mulembe. Lwaki bamaama bateekateeka naye obusiraamu bwe bwajja ne bugamba nti abuza bikiika yayana nti bw'oba oyagala omwana omuteekateeka ti sala busazi ki kyekyogero ekisiraamu. Allah n'agamba nti bye tuleese ge mazima agagenda okugyawo byonna ebyobwewusa ebibadde mu nsi, mufabbikan lima baina yadayihi, bino bikakasa ebyo ebibikulembedde mu maaso. Waliwo ebitabo ebyakulembera kino naye nga biri ku mulamwa gwe gumu, wadde bali abatusookawo baabizannyiramu, kino ne kijja kyongera okukakasa biri bye baali bazannyiddemu ne kibirongoosa. Inna Allaha bi ibadihi, Allah kubaddu be la khabirun mukenkufu basiru, ate alaba embeera zonna, mukenkufu mu mbeera za amanyi obwewusa bwe tulimu, obwawungo bwe tulimu, ate alaba bye tukola zigiri. Ebitali mu kino byonna bifu. Oyagala kwalula baana nti ye omubaka agamba ki? Tonaza mwana wo majaani, agamba ki? Kola bwoti. Omuntu yafudde, kola bwoti. Kuwasa, kola bwoti. Kuziika, kola bwoti. Byonna obusiraamu n'obusomesa. Thumma oluvannyuma awrathna alkitaaba, twasikiza ekitaabo kyaffe kino Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Awrathna alkitaaba alladhina safaina min ibadina, twasikiza ekitaabo kyaffe kino abo be twalondamu. Safaina min ibadina, mubaddu baffe bemmwe, mwe mwasikira ekyo kye mukutte ye constitution yamu, mwabakkiriza Allah yabasikiza ekyo. Ye nabbi yagenda yavwawo, nabbi twamusikirako ki mulowooza? Teyaleka kibanja yadde ettaka yadde ennyumba, twamusikirako ki? Kitabo kiikyo. Allah agambye ekitabo kyaffe awrathna alkitaaba, mmwe bwe mwavaawo abaalaba ku nabbi ne nabbi n'agenda ekitabo kyaffe ne tukisikiza, abaganda bo bakusikiza ki? Effumu, ekirala endeku, ekirala olubugo, kibbo kifundikwa, era bwenyumiriza zenyini kifundikwa nsawo ebobwe. Abagambe dda omubaka bwe yavaawo nga tumaze omubukakasani amazima tugaleese ekitabo kyaffe ne tukisikiza abalondemu mu baddu baffe, mwe balondemu abakikutte abakyagala era abakiwuliriza. Faminhum, mubakutte ekitabo kino abakisikira. Waliwo omwana asobola okusikira emaali ya kitaawe n'agisaanyaawo, kisoboka? Waliwo asobola okugikuuma, waliwo asobola okugikuuma ate n'agyongerako,
abalika bimeka irabe tugenda kulaba wapi nje kitawo kino twachisikiza abaddu baffe abo betwalonda nawe ojja kwejjamu mu grade grade ziri saba esoka faminuhum muli mubas mubo abasikira ekitabo kino zalimu li nafsihi eyeri azamanyiza ddala nga talina munanyukuta gyamanyi neye budala era bwomugamba nti budala olabika kuto tokyali musiraamu aga nze mwana wa kitange no yaliko ne mujungu tekuba kyasaaga alina mulinnya na tayiri n'abaana bankomola sio tiva bankomola nerinnya nzeka amaadi erinnya lyo lyaganja mazala ekitabo twakisikiza abaddu baffe mwe nga muvuddewo basahaba nenmuomubaka fe twakisikira kiwe kiri naye mubakisikira mulimu abakizaaya baakiwanika mu mmotoka okutegera nti ya musiraamu mu nyumba kiri waggulu bakijjayo kutarawehe ku dduwa abo be basinga obungi oba nedi allah agambye nti abasikira ekitabo mu baddu baffe betwali tulonzeemu ng'abasiraamu mulimu abeeri azaamanyiza ddala ewaka tewali asobola kukisoma la maama wala taata wala abaana maama takisobola ne taata n'abaana olwavu lunaabalimu waminhum muli mubo almuktasidu abali ku mulamwa musiraamu mulungi wano tafsiri agamba muaddi lilfaraidi esala eza farada azisaala asiiba atola zaka mujitanibu nga yeewala lilkabairi amazambi amaki oyo ali ku mugendo mwebali oba tebaliimu yemmwe temulinga oli eyasoose yakifeebya yakijjayo ku dduwa kiri mu mmotoka nga sayini akiinako ne mmoto oyingira mu nnyumba ye olabamu ekipande kiriko yatulukurusi obusiraamu bwe bukoma ne mulamu nga yeewala amazambi amanene nebifarada azikola oyo muktasidu ali ku mugendo ali bulungi ate ne mubaamu waminuhum muli mubo saabiqun lilkhairaati abavuganya buli wali kalungi aka sunna farada zo tebazi farada ekyo kya mu butonde twebuuze tuli mu gredi ki ziri satu abakitemerako ettaka awo tetuliwo tuli mu bamukutasidu ataano mwemu azifuna aba akalulu akayiseeko kasintegi emuwesa akalulu abagifunye saabiqun lilkhairaat bw'amala ramadaani enkeera asiiba ki bw'awazzaka bwe bagamba okuwaayo akola ki bw'agenda mu hijja ateekako ne umura bw'amala eswala ya farada omusanga asadde ne sunna oyo saabiqun lilkhairaat ali mu gureedi ki evuganya buli awali akalungi kebataamulaalikako nga kasunna yakafuulanga farada eyo gureedi tugitubako eyo waliwo ne aya egamba nti omuntu bw'ayitiriza okukola hadisi omuntu bw'ayitiriza okukola sunna kitegeeza nti farada aba yakola ki allah yagamba nti kuntu samahu ntuuka okufuuka okutuukwe allazi yasmau bihi kwawuliza hadisi manaadali waliye erimu 40 nawal wa kuntu basarahu allazi yubsiru bihi ayitiriza sunna ntuuka okufuuka ekiseera nga nze eriiso lye lyalabisa wayadahu allati yabatishu biha nenfuuka omukono gwe gwakolaki wa rijulahu allati yamshi biha nenfuuka okuguluka kwakolaki kwakamu faidha saalani wansaba ataituhu muweerawo waidha saadhani bwaŋŋamba nti mutaasa omusiiba aidhuhu mutaasizaawo kiga sunna basaabiqun lilkhairaat abavuganya ku bulungi buli obwa sunna batuka ekiseera nga mikwano gya allah dekabusa nga bwasaba yanukula bwakuba enduulu ajjirawo tutegedde abasikira ekitawo bulimu gureedi mwagwa era kyovulaba bano abanafu bo bakifiiringa nti banafu ne bayita abanene jangu nombere ku dduwa kubaye mumutima gwakiwulira ali mu gureedi eyagala okusabirwa obuki allah agamba biiznillah ebyo byonna bibeerawo nga allah akkiriza be naakufuula awa grade first class oli naamufuula second class oli naamufuula third class dhalika huwa alfadlu alkabir naye eyo nno nkizo nnene allah okkuteeka mu first class si kintu kya muzannyo
wanutuma reswala nituwaka alannani mutuweko wa ansi okubobu rabi subhanallah subhanallah satu mwe satu alhamdulillah alhamdulillah satu mwe satu allahu akbar allahu akbar temuina budde nitugamba tulako wa ansi osare yoku sunna temuina bisera sunne nuji jafu yali bade ya kusali laka na yani acha ina maka ngani haji kagwa juzi ya kwa msaji wa mkada yika na kasi sida uka ya sobro kutuka na sara iwa kawa akarubye venu ngo sade sunna zo votu kekangi mtibiyate lide goruma logu jiru uingirabu yingi zimu chitanda tuyo gira vingi uja kwele feru obu zibu kususa mkaraji ha ha mbuze wali haba mkiba babuli Musa kakwe ita sweet na yelu vanyumanga sweet ya karubi guba msusa guba msusa babu ita wakia mzu ama mwasi mwurungi wabakuru kati tulikumi susa kwenini yali sweet ya tutabu kila uliomu ya manyaba laba ina subira wala miruluza kakati Echo chingira chinene azo kufura mubaluhoza kusunna. Sunna nyiji. Choi nitazima layo. Ne funakozo yikiriza. Waluwa sobulo kusibi mande. Waluwa sobulo kusibi uruwa kumeka. Uruwa kuna. Waluwa sobulo ayamu lbigo. Yikiriza kozo yikiriza. Agami nti abali mu first class yeyo. Awa ine nkizo nene. Nemu masasuri yate chisobo kakuba chichimu. Awa bagenda kula bate. Abantu awo jannatu bagenda kufune jannati ni yevi ingiribi uruwelira. Ya dukuluna hawa genda kujiingira ababa kujiingira jana jitukorelera abantu olunaku roli fa watta ku yauman tulunaku olubali kubika tulujauna fihi Allah thumma tuwaffa kullu nafs ngabuli moyo gwagenda kugusa sura musera kusinzira kubye gukoze tibacheta gaswala wafudde katugize baada ya isha wallahi tibache subuhi bwetuka tutunza kuzu kusande zuko okoleje sala ango budde Esole tu senga bali wo basalanga gwe baji kusonyiye oli musando yambadde ngo musilambo yali badde obudde bungi nnyo tebacha ali akuyitira chancha haji zuku katulie olo runda kulutie sente bwezili naye twali kya kulia tocha asobola kubera ku ibada je bakwagala dutie lwali kuteka mudiro walinga batadde okaten kole emiri mungu runda kutiruna bakujja zuku kusale runda kulukwe bakanga tiruna bakutuuka Waluo kuweba kanga, weba soo kufa kusubuhi, nutusa kuhisha, nodamu, nuchiro, nuchizinga, ngatone chusa. Ngochari mwage chusa, wechuse uzuku koje wane. Ngochari mwage weta, wechuse, ngatona wakutuka kuwera ngulinga usekese. Tocha sobra gola mkono, Allahu Akbar, Allahu Akbar, seba chabi yeta aga. Yivyo biweddeko, vyo gezena vyo bimara. Unaku, ngulingo rubao. Tocha sobra kweweta. Wewite ngo lunaku tirunatuka. La bay'un fihi. Tewacha alia sobra kudiringa nawe. Mu business. Wala khulla. Tewacha alilavu. Sweet. Tibicha akola. Mukazi woku muka andi mubikule kutu. Lakan tamu mtemubikula. Haji. Tumikula. Tumikula mreke. Halimba atia. Lunaku. Hey. Teruliko lab. Teruliko business. Tweza kujonga haji chapa. Upatu chitatiwa. No. You will. Chata yogede chigenzi. Kula ziki ringo unakutiruna waku cha. Ngemi mojina na ite jicha yogira. Ulimi kwe ulite rucha akura walui imiride. Amanyo kwe galite kacha sura kumeketa ya dembele ingi. Nye katu umeketa ulichi. Hayyan wa mejiten. Sumari ayem. Mbwere? Janatu ati ni mtiane yevi engerevi uruwele la. Sila msaba Allah tuwokole mirimu je. Nga tibanda batu siba kava. Tibanda batu siba komu chiwato. Akasipi. Musibe ili. Kubigere, musibe kumutwe, musibe wakati, musitule, leta, teka yo mwetoru bao, obudongo, ebe yo nobi uri, daba gara wo, ba imam bata andiko gaman, minha khalaknakum, oloru batu, aruiye yoru uri la, gano bagenda kuyiwako, wafiha nuidukum, oloru batu, wa minha nukhrijukum, tarata nuhu, bahuma salli ala muhammad ya rak, owe biti yonga chibie kore, Haka unako umari utide. Kwa sina mulimugu wa mtu kwenyeenda kwa agala. Mkule mirimunga kiruni naja. Rujia kujubane du. Kariweruwa dukula chikati. Mburi kubeti ndi. Mwagala senti. Haka basara. Mburi kwambi ya seroli wakavi. Choru unako wakavi ingatu.
tunaba kufera wakabi Allah agambye nti jannatu adine jane ebyengera bajja kola ki yadukuluna hatujja kujibaingiza yuhallawna bagenda kwambazibwa fiha mujana min asawira ebikomo twasoma ko juzi menali nkebera mu Qur'an yuzungu akita ornament Ibrahim checho omanyo uzungu mtu wakumpindi wonunu mtu asa ornament checho mas ebikomo bagenda kwambazibwa ebikomo lwaki ebikomo nabagamba nti wane wapi Mbe bali some ebikomo. Timugenda kubitegera amazima genyine. Ebugenda kutegi. Ama ebikomo abyenyumiririza munti byakwambala. Naye kakati bensomesa. Abagenda okutegera bino bebana bapengese mazo okufuna amafuta. Nenga tuja tunde mwanyi ne kamulali. Ebweru. Kizibo. Basira mwanya ni mpeta ku mukono gwe. Harune de wabiranga nimpe. Naye wajijja ko. Empeta sinda abantu babeera na siyaakiri keri engalo zonna njereere bukyazizaalibwa tekuyingira nga kompeta furayo ekyuma ozingizingi kumi nebyeggaali oluwagi kati nze eyo aya ikujjawo gibukobubuzibasomeserabyakira eggwanga lyaffe limanyi kwamba bafuna obukobakoba ne bazinga mu bulago abaana bavubuka ne batambula awo nga bavubuka awo kakuufu olaba n'abakazi baffe bannayuganda olumukazi munene nnyo namutunulira ennaku zino munene sinza mwogera linnya mu ggwanga ng'ayambadde obubira muno ali ku mukolo ogw'ebbeeyi nga ya rabbi nga tukyali wala ate oyo ayambadde wano ewaffe bali bambala bukuufu bwa zaabu tetwambala butiiti embira obuso abaana baffe mubyalo babisibamu buso teekamu akaso nakyo kyambalo kati awe musibe obuso allah wagamba tugenda kuteekawo ekikomo naye nga me zahabi ejaji ani alabye ku zaabu kumu kati aji kaiso gena kupira kati bye tusemwogera bi kole jana ya akhir kali ne zaabu tomulawangaku aye talimbye olabye ku sawa nga sawa nga bagikola mu zaabu safi origino ani anaizo ji emichana ni ajigula erubali setu mumanyi baba omukaka yakanti akakata kakampi nkakuwemu emitwalo kumi kituwa nzinka agadati pozi agenze kugula kayina nga tukyali wala tulinga abasomesa ba Uganda akusomesa okulya balancing diet bagita balancing diet balancing diet diet bas balancing diet mugolola mu luzungu esirumanyi kitegeeza ki diet zibeezi carbohydrates emere etuwa amaanyi yeni nfumbe protein kika kyampa vitamin bibala naye ani yalidde ku kibala emisana Uganda yonna abantu bannayiga kulya balya luli kawunga aga nze embalansinga diet ekiki leeta akawunga netooke ne muwogo tabula byonna tabula ali mu diet egi walidde ku kibala basiraamu ani ali embe nateekako ekibala muli bala mumwe kyobola abantu bonna batunda be batyo bagayaba abaana baffe beebaka mu bibiina beebaki n'omugaa walize kusoma nti ye olaba ndaba ye nga yeebakide sirias n'amaaso gamyusinga agalimu amajjani ndyambi tulya dayati emune tugaa tetubalansinga dayati ne masa yennyini asomesa kaka tugende agamba tukija kwambaza ebyambalo nga bya zaabu waluklu aniruru walibasuhum ate nga ebyambalo byali badde ng'engoye fiha mujana hariru siriki engoye za siriki kiri haramu kwambala siriki ku basajja mu duniya ne zaabu ku duniya ku duniya okwambala zaabu abasajja kiri haramu abakyala abamwambala nabbi yagaana omusajja okwambala zaabu ne hariru ezo tujja zisanga mu jana naye abakazi kuba abakazi ziina kintu kyaki kyakwewunda naye nga si bannayuganda okwewunda omukazi omukazi munayuganda naye ziina omusanga ava mu nku ajjudde ebisooto teyalimidde magetisi ebisooto bikoze magetisi yeetisse enku olugoye alusibiddeko eno mabeere wakati w'ebbeere ebbeere erimu lyambadde eno waggulu ekifi tekyambadde waggulu waliyo enku n'endagala eyo ekyali ziina waliyo endagala ate waggulu endagala y'amapaapaali n'amatooke n'ebyayi eyo ziina eyo omuntu lunaku ono gaya rabbi subhanallah ono basula naye batya
Alinge mbogo evo kuuga. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.